mazima gwe tosadde ate nga ali amaze kikakasaki ekyo nti eriyo esola ennamune siwulira n'enfu eriyo okusiiba okulamu nga sahih n'okusiiba nga batil nga kufu kati emisomo gyange nze ngenda gisimba wano watya ku hijja entuufu ate enfu sigenda ginyegako nga misomo egijja tujja kutuuka nga tusomesa kusiiba okutuufu ate okusiiba okufu sigenda kunyegako lwaki nze mmanyi kirikiriya nnyo n'omusiraamu atali seeka asobola okuga nti esolo gyosadde enfu wabula obuzibu buli wano esolo entuufu hijja entuufu gamba okusiiba okutuufu kwa mirundi ekyo kyenkakasa nga oyinza okuba tokiwulirangako ebbanga lyomaze mu busiraamu ate wallahi nga kituufu kansooke nkunyonyole kino lwaki hijja enfu sigenda gyogerako siina kweraliikirira kwonna nti eriyo haaji agenda okukola hijja akole ebijitta nga tamanyi ekyo si kitya lwaki baseeka babisomesa nnyo bimanyiddwa awo siina obweraliikirivu era nnyina essuubi nga bahaaji bonna basobola okukola hijja nga siwulira nga ntuufu amakulu nga si nga si nfu wabula nga zo zonna nga bwe siina bweraliikirivu nti kati ramadhaani etuuse abasiraamu bagenda okusiiba ekisiiba ekifu ekyo si kitya lwaki mpozi baseeka babisomesa nnyo n'omusiraamu mpya bimanyi nti wemba nasiibye sirya sinywa segata na mukyala wange mbuuza ebyo bipya wabula ettaabu eriri ddawa gwokimanyi nti okusiiba okutuufu kwa mirundi ebiri okusiiba okufu kuleke saagala kukunyegako ntegeera bulungi esola nga nfu nga kikwetaagisa kuddamu osaala endala eyo topiki siina budde bwayo wabula obudde bwennyina bwe buno kati kankikujjireyo nze allah nsaba nsobozese nyonyonyole basaze bannange nti essola entuufu za mirundi ebiri waliwo essola nga ntuufu nga maqbuula nga allah agikkiriza newabawo essola nga ntuufu ghayru maqbuula naye nga allah tagikkiriza nzawendi nabwe kityo kusiiba wallahi waliyo okusiiba nga sahih nga kutuufu ate nga maqbuul nga allah akukkiriza newabayo okusiiba nga sahihun nga kutuufu ghayru maqbuul naye nga allah takukkiriza awamunokubanga kutuufu hijja enfu okusiiba okufu esalo enfu eyo sigyendi agenda okutta hijja z'abantu eyo siina kyebayita nti nfu sigenda kyogerako ekyo si kyendiko bahaji bonna bakimanyi bwe nkola kino hijja ebanfu nze awo si wendi buli musiibi akimanyi bwe nkola bwe nti okusiiba kwange kusazibwamu kuba kufu nze awo si wendi wabula okusiiba kwosiibye maqbuul allah akumatira nze awo wendi lwaki mu hadithi emuwulira imamu bukhari yagifulumya nabbi waffe yatugamba sallallahu alaihi wasallam man lam yadaa qawla zuur atava ku bigambo bya swakaba ebigambo byokutemerera wal amala bihi nobikolerako falaisa min allahi hajja fi an yadaa taamahu wa sharaba oyo bwatyo allah talaba lwaki talya mmere ye lwaki tanywa byakunywa bye hadithi eweddeyo kakati naye jja bitegeera totya insha allah nsaba allah atusobozese tubitegeere kubanga bikwata kuffe kati hadithi eyo bwegitunulira ku makulu ag'okungulu oyinza okulaba nti ombaka amugambye akole ki siwulira akole ki
alie aleme kola ki aleme kusiba ani kwa yugera koyo gamba ye musibi aha aine bitendo ebitende bibiri biri kumusibi atya ekisoko kitegedde kitya pozi musibi ate chokubiri mutemerezi bwakora guno bwakora na guno ye musibi ate mutemerezi ngabula abantu waliyo musaza ate musazi wabirevu ye mukozi wa hijja ate mukweyesa katuli hadith man lam yada'a qawla zur wala amala bihi falaysa min allahi hajja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba omuntu yenna omusibi yenna ngata sobola kuva ku muze gwa kutemerera Allah tamuyina mbwetaafu dwaki talya dwaki tanywa ekirabikira makuru agokunguru ku hadithe eyo mbaka si yali ategeza yali ategeza kikati nkutukira ku kinyusi bunongeda ko mbitabo shuruhul hadithi kutubi shuruhul hadithi ebitabo nga bishara hadithi nituka ku hadithe eyo bino bijjo kusanga nga bigamba bitya ntifasawmuhu sahih yinga omanya abamanyi bafa bayina obujulizi obulala obagattagatta ne batuwa kino kati bagattagatta obujulizi bungi obukwatagana kusiiba ne batuwa kino bagatta fasawmuhu sahih okusiiba kwe kutuufu ghairu maqbul wale wale ekinyusi fasawmuhu sahih okusiiba kwe kutuufu kakati ona ine ekizibu kyawonye kitya mpozi aha ekyokuba nti okusiiba kwe si olira si kufu wabula kutuufu ghairu maqbul ne Allah takukkiriza ai ne bongere ne bakigaziya ekyo kitegeeza nti la thawabu fi Allah takugabira kompeera ojja bitegeera insha Allah bannanga babitegeera okusiiba kwe kutuufu aha ne Allah takukkiriza kitegeeza ki Allah takugabira kompeera kati ulira ata okusiiba kwe kutuufu ate lwaki Allah takukkiriza tonkwata offside nkyali ku topic fe tugenda kwogera bwino akwata ku hijja entuufu kubanga hijja entuufu aha za mirundi siulira za mirundi ebiri waliwo hijja nga ntuufu aha era nga Allah agikkiriza ne wabawo hijja nga ntuufu aha nga Allah ta tiwekanga nzija kakati hulira kakati lwaki musaze yekanga atoba hijja ntuufu lwaki Allah bamubuuza lwaki gubwino gobo ulira omugoberere tokajanira mubwino oli wa mukisa fo bwino gwetukuleetera kuba ne kusolera bwekiri wallahi lesola nga nfu esagala gyogerako kuba sina bweralikirivu mu nsi sina bweralikirivu nti ha abasaze bokutakuwa bayinza okusala omuzikiti ne gujjula aha naye nga tebafunye wuzu gwekyeralikiramu ekyo lwaki mpozi lwaki bakimanyi bulungi aha nti bwosala esola nga tolina wuzu aha esolayo poteya ebanfu tebakimanyi ekyo nze osina bweralikirivu sina bweraliikirivu nti abasaze bagenda kukola hijja enfu sina bweraliikirivu nti abasiibi bagenda okusiiba ekisiiba ekifu wabula obweraliikirivu otegedde bwe buli okuva lwe twasenguka bwino munnange abaddu tebakisangamu buzibu kusaala sala nga ntuufu naye nga Allah tagikkiriza era ye bw'alaba bwino amuyitiriddeko alagira okuleka ebirevu ate nga byamutama ng'atandika okubuuza baseke ebibuuzo bino kati bwe nsala ekirevu kitte sola omwana kola otya
ambulira ebanga lyo mazemu darasa mwana kulogya mugambe tekita sala ne Allah jikiriza mani yane e nasson okusinzira kubwino va kuntegera yo kubanga nene nsomesa ya sasa na naye mfu esole kirala nokusala ebirevu kirala esole tena mutawana esole kirala nokuyesa kirala aha kati bannabwe ino yobana amusanga nga bamubuuza agenda kwanukola atya kubanga muhadithi ombaka yeyogera ku bintu ng'olabanga kirala na kino kirala niyo mbaka nabigattawamu nalaga nti esola ya Allah tagikkiriza nga hadithi ki hadithi muhadithi mumbaka atugamba nti man shariba alhamra omuntu bw'anywa omwenge la tuqbalu lahu sala esala ze Allah tazikkiriza 40 leila okumala ebiro 40 kiki olabawa kuntegeera eri envundu senga gyetutambulirako aha twaligambe rotya aha amakutwali oyagala kwejja kumbaka omuwabule aha nti okunywa omwenge kirala aha nesola kirala amuwabule wuyu hadithi iyo wabule omubaka ya rasulallah lwaki ogasa ebitakwatagana kubanga okunywa omwenge kirala aha kubanga aba nekisoboka ng'omuddu ombaka gwayogerako ebyo ng'omwenge yagunywera mbalala dimples kati wakabita make sense ate sala gisaliddewa kutakuwa naye abwina amukwatako Allah abirondola ye abinonoza ye eri najja bimuteekako esala enaagano gikkiriza naye ng'eba ntuufu nze nga ndabitegereka bannange esala y'omuddu anywedde omwenge eba ntuufu naye Allah tagikkiriza lwaki nassan okusinziira ku bwino muhadithi endala mbaka yatugamba atya kati eno hadithi imamu muslim yagifulumya fi sahihihi ombaka yatugamba ati idha abaqa labidu omuddu n'amala atoloka okuva wa mukama we la tuqbalu salatu esala ze Allah tazikkiriza hatta yarja paka ngazeeyo tulaba nga dhuhuri tugimaze kisoboka munnange nga mbaddemu omuddu aha siwulira nga yatoloka wa ewa mukama we wa kisoboka okuba nga yatoloka Kenya ate esala gisaliddewa kutakuwa Allah abigase gwebyolabanga ebye siwulira ekigambo ekitero tugambye bwomunange ekituufu eddiini yaffe yakusoma tobitegeera buuza baseeka Allah tusasidde webali ntakunyonyodde bulungi kubira seeka omulala ne munange gyebali abaddu bo banyikira kuwakanya bwino enensisi ya mamawo bwino mugoberere kale nkwegayiridde bwino kyagambe gwe kyoba okola tolina kyojja kufiirwa kankudire muhadithi eno olaba okumanya tuli ku munkenke idha abaqala abidu omuddu bwatoloke wa mukamawe omuddu n'amala atoloke wa mukamawe la tuqbalu salatuhu esala ze Allah tazikkiriza 40 leila okumala ebiro 40 yatolosewa esala gisaliddewa Allah tayagala kumanya ekikulu yatolose ekikulu yatolose ne baba yatoloka Dubai ate sala nagisalira mu Uganda nanyini nsano nozayo kiri esala enaagano gikkiriza awo muno okubanga eba ntu siwulira eba ntuufu naye Allah tagikkiriza ebyo bitegeera obulungi aha osomangako mu kitabo ekiyitibwa Haqiqatul Iman ojja kusangamu ebigambo byomumanya ayitibwa Ibn Salih yayogera atya ku hadithi eyo yagamba nti salatu labiqi sahiha ghairu maqbula mukoneko Ibrahim waize bikola nawe kwe tumanye obuwangazi wafate goli musobuzi kuguna mwaka togenda mahija togenda kati kumwaka guno ate ogujja tukiraba kiba kikuyitiddeko kyusa ekifo bwolaba kikomyewo ngaofunaoli amazingo gayiwa muto bwoti
Ato gamba ngala ngatana mekanga idalasa tujimazi. Nze mune echentia. Wallahi nze nchitia nyo. Okola hijja nga sima bururu. Nze nsaba Allah bwani sobo iso kola hijja. Njala kola hijju nga. Nga mabururu. Nebweveji. Ne inga mabururu. Nga temulika chichia ye na. Kati binyonyola abasaze kati. Kibaita hajjul mabrur. Eri erinyo mbaka yejiri wa. Nti hajjul mabrur. Nkwega iride. Chiroze nga konyo. Kastolete ni ya tingenda kola hijja. Ni oba kwa singo bugaga. Munsiyo na. Nkwaga rizo kola hajjul mabrur. Kubanga hajjul mabrur. Tugenda jogira kona bwino. Mbade nchatangaza basaze. Duachi. Hijje mfu tetuye de jogerako echite gerekese tetuye de kogera kusora mfu oba kusiba okufu wabula tageti yaffe mu musomo guno ne misome ejijja fe tuli ku hijja aha entufu aha kubanga hijja entufu etali gamba etali mfu aha za mirundi nga bwala beswala entufu za mirundi wale itiba asalatu alhaqiqiyya esale ya dala nga swala nga dala swala olwesi genda bigenda mu nyoku okuba ngenda ndiko hijja bubaya lokutegera nti wale swala swala entufu za mirundi ebiri esala nga ntufu ninga Allah tajikiriza ne swala nga dala swala ngira Allah jikiriza soma hadith soma aya 2 وسمى آية زيل مسورة ماعون فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون نوغن أن مسورين دارة جبيت معارج إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين مسورة ماعون يجدكم مصلين بيابو جدكم اندو بيت جريز نمعارج يجدكم مصلين نا يجد بيتندو بيابو منانا bweyimaliza nagamba nti ulaika fi jannati mukramun bali abasubiza muliro basaze bana basubiza jana nabo ojja kulenga otuka mangu ku ansa bwino ku bwino gende sub hadith eri muslim mpaka tuka nti inna allaha tayyibun allah mulungi la yaqbalu illa tayyiba tayirede kukiriza ibada limu kusatuka mtufu aha irabikide moku satuka hadithi isalantufu okusiba kutufu hija antufu ewa Allah tayi mpera ningo kusiba kutufu hija nga isalanga hija ntufu mkirumiriza tochuhuli nangako katichuhuli sichimatide burungi gendo chinonyerize kwa wallahi hija ntufu zabika bibiri walo hija nga ntufu sumanyo mpulira nga Allah tajimatira awamu nukubanti ntufu nebo hijja nga ntufu aha era nga Allah ajimatira era nga nyiniyo Allah tagenda kumusa sura mpera ndala mu hijja eyo okujjako jana nze hijja jenjagala nawe jenkwagaliza abasirabu n'abatannafa jembagaliza abagenda okola hijja omwaka guno n'abanakola emyaka ejijja nze simanyo bandirumba mwaka ki ninsaba Allah anzijukize nga ninye nyonyi nzijukire hadith eno nti alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna ninsaba Allah sobozese anzijukize nga ava mu nyonyi nga ninya kutake tukuve lya kako Qur'an nzijukire hadith eyo nti alhajjul mabrur ليس له جزاء إلا الجنة. إيران سبأ الله سبأ السانس يجوك زي. بيندي بيران أبو مني نجيب بس ميركو حديث أيه. بطولي كاكو تكيري كاكو قرآن. ما هبط الوحي. نفنا كاكي ساكو غيرا كاريا بسازي. نديو غيرا كو حديث أيه ننجي غزيا. دواتي شفقة ورحمة. ورويتي سانوكو ساسيرا. Basaze banange bali mikola hijja nga ntufu atenga si nga si mabrur eh
nsaba Allah kirize tubitegere ndi mukunyonyola nti hijja entufu za mirundi ebiri walio hijja entufu nga mabrur nga maqbul nawo hijja nga entufu nga si mabrur era nga si maqbul kitya nga bwe kiri ku sala bwe tuliba tulandulude ku bigere ne tutuuka okwogera kusiiba insha Allah kino ekigambo kyakiwulyamanyi wali kye bayita asawmu lhaqiqi okusiiba okwa ddala nga kusiiba kutuufu era nga kwa ddala Allah kwagabira kajjana bwe tukusaga owakala nga tuka nti hadithi niwajigamu ki mpaka atugamba ti rubba saimi hadhuhu min siyamihi aljuu walatash kisoboka omusiibi ng'omugabo gwe mukusiiba kwe tajja kufunamu jjana anaafunamu ki illa aljuua walatash bambi ye ajja kukoma kulumwa njala na nyonta byonna abagezi bibatuma kimu aha nti wetegereze okusiiba kokosiiba oba ramadaani oba sitati oba nnaku njeru oba mandi lwakuna gwe kakasanga okusiiba kwosiiba kuyina ebitendo bibiri ekisooka kakasanga kutuufu ate nga kwa ddala kubanga Allah akkiriza bya ddala innama yataqabbalu llahu min almuttaqin kati alhajji lmabrur nsaba Allah akkiriza byetwakanyonyola byetwanguyiza okutegeera kino kitya nga bwowulidde eri bwe twogedde ku sala y'omukweyesa baka yatugamba nti almusbilu fi salati muhadithi imamu tabrani gye yafulumya hadithun hasan baka yatugamba nti almusbilu buli musajja ng'engoye zitaziri waggulu wa bukongovule gyerinnya obuseramu lye bwamuwa ne bwe ziba tezikuweya naye teziri waggulu wa bukongovule zitya mpozi ziri wakati wa bukongovule oba wansi wa bukongovule oba ku kigere wansi zibikane engatto bonna balina erinnya eri babiyitibwa omusibiri bayitibwa bamusibiri kati mbaka yagamba nti fi salaati esala gyasala baabuwe laisa minallahi fi hillin wala haram ewa Allah temuweesa jjana aye temuwonyesa muliro temuwonyesa muliro kati Umaru yatugamba atya yatugamba Umaru bun Khattabi nti alwafudu kathir abalumba hijja emakka bangi walhajju qalil niye abasobola okukola ku hijju lmabruru batini nnyo nafunako akakisa neŋŋendako entebe nali ku puroguramu zindala naye twali mu sizoni nga bahaji basitula Allah nakindagako nenkyerabirako ddala kimanyi naawe oyinza okukiraba oyinza okulaba eki nolwala n'okulwala kitya nga bahaji bonna basazi babirevu buli gulaba alinnya nnyo engoye zikweya ekyomukisa omubi nga tewali anyega mwaka ku mwaka mwaka ku mwaka bwekola nga hijja ojja kutuuka eri olabe kubanze nagendayo kumuomora nendabako n'omusajja wallahi nga Allah emujulizi nga yetoola kaba bwakaba amaziga ate ng'ebirevu yabisaze engoye nga zikweya neŋŋamba eno imaani kweri mutima gwange nenyomba neŋŋamba dyoki tufuna ku musomo bwe guti netukitegerako nti hijja za mirundi ebiri waliwo entuufu era nga Allah agikkiriza eyitibwa mabruru newabaawo entuufu nga Allah tagikkiriza etalina kitendo kino kibayita mabruru naye nga ntuufu kakati kankunyonyolemu wano kubanga bitwakanyonyola bingi nga bitegeeza kigambo kimu eriyo ibada entuufu nga Allah tagikkiriza ekibuuzo lwaki kangezeeko okunyonyola bino nga Allah emuyambi wange ekyewa Allah gyekiri nnyo okusinziira ku bwino ate oba ne mu bantu gyekiri kitya mpozi aha ng'ekintu kituufu naye omuduna natakikkiriza mbuuza gyekiri baneda aha kakati yatunda masimu bino abimanyi nzija mu dduuka lye aha nonyaki
njagala simu akola atya nampe simu nze nzije nonyaki kyekidirira mbuliramu mbulira bakasitoma bakola batya uwo aha kati yabimanyi namwe mubimanyi gwe jjukira onaku lwagula essimu bagikwasa nokola otya aha kyekyadirira eitho gisasula oba omuga nti asiye njagale kisoba kawambye najjayo endala kakati nkubuuza aha ogiganye togikkiriza nfu ogiganyirwa kuba nfu kyekiraga nti ntuufu aha gwe kwe kuvaawo ate omulala najjana naagigula ekiteeza ogiganye naye nga munnange wa Allah gyebiri kale kankubuuze lwaki wagigaana waliwo ensonga zinganze nsonga kitombuuza nzigambye sijye njagala okola otya ng'ogimukaka gitwale eya jabani eragere eriginal wallahi ng'omutima gwaganye ne bwenyinyonyola ebyenkana ebiyugumya ettaka era oyogera ne oyogera namalusi naye ng'omutima simwekitegeera kakati ne allah bannange essimu lyazaamaanyi eyo enkola allah agiina bwagamba nti ibaada ntuufu naye sigikkiriza taba mu lyazaamaanyi wabeerawo ensonga naye ng'ensonga eyo tegiviirako kufuuka nfu wabula esigala ntuufu naye allah nabaako ensonga gyalaba nagamba no ekibuuzo solution ki bwe nzuula nga ibaada ntuufu ne allah tagikkiriza ekyo kyeŋŋenda okwanukula nkwegeridde kyetegeresibwe eno solution si ntuufu kubanga shaitaani ejja kukugamba aha bireke naye nga bwino sikyalaga bwino talaga nti bireke wabula bwino alaga aha kola ngaani ngaoli gwe twatandikiddeko ye musiibi ate mutemerezi ekibuuzo akola atya mpozi mbulya nga badde mu ddalasa aha siwulira kati alina ebitendo bibiri musiibi aha ate mutemerezi kati mbuuza gwakola atya asiibe sikiguze bulungi kati nkubuuza akola atya aha aha nsaba allah akusiime mpozi ani siraje olaba naddalasa kakati ekyagendera mu hadisi eyo kitegeere bulungi kakati emize gi n'ebiri aha abe mugezi aha asuuleko omuze ogumu ogwaki ogwokusiiba okusiiba nkubeko mu ramadaani ali buli asigale ng'atemerera akola atya mpozi omuze ogumu aguveeko ogwaki mpozi ogw'okutemerera asigaze gwakusiiba nga banne ng'asiiba nga tatemerera lwaki afune ku kisiiba ekituufu era nga allah akikkiriza simanyi ompulira kati era nkubuuza ate bwakaluba nagamba nze byonna mbyagala njagala mbe nga nsiiba ate nga nimutemerezi kati gwe gwe mbuuza omugambo otyo abdukarimu okoze otyo kati gwe omugambo otyo koyabeera nyina bwoli muirimu agiina ye akalubi naye nga okusinziira ku bwino okusinziira ku bwino kino yalibadde akisuula ekyokutemerera nasiba ebiriyo kati yaganye yagamezi byombi mbyagala njala kubanga nsiiba ate nga ndi mutemerezi mbuuza gwe aha omugambo otya oba nkulese otegede we tuli aha njala ompe ansa nga egatta bino byonna gobera nnyo ne baseeka sebo eyirimu yazisaasaanye oyo kati oli abiremeddeko byombi yagambye sola nja kusaala
n'omwenge nja kugunywa naye ngaekisingako obulungi yali badde ava ku mwenge nasigaze simokitegeera nasigaze ekitendo ky'obusaaze niye omusaaze mutamiivu kati ye akalubye kati ekibuuzo genda mugamba otya akubuuza nsale oba mbireke ogatireko ddala noono kubanga bwina alaga nti hijja ye ntuufu naye si magururu ani mpozi kati agenda kukola hijja niyeze nakunyumiriza emboozi kubanga munawe bimanyi era ojja bira bwaoli omuntu gwewekangano ga senti wazijjeewa waliwo gwetasobola kubuuza naye katugeze nga osobola omubuuza mukwano gwo bwe mwazirunda akubuuzeeko ebbanga ajja kuwa amawulire aha numba omubuuza otya ikamadi juma obukadde abirimu sente wazijjeewa nagamba natunze aha mubuuze mubuuze muli mumboozi munyumawo ne mukwano gwo watunze eki natunze embizi zange natunze embizi zange kubanga ze nalundira eri abasiraamu be Kampala bayina akajanja batabuliiki abo bakulekaanira nze nasalawo nalundira eri yalundirawa siolira aha waje basinga okulunda ennyo ebisolo mbuulira namugongo mu lukoola waje balundira mumbulire ku bifo nga balundayo balunda ente embuzi biki ebyo kale egyotegedde nakasongola ze nalundira eri nakasongola era kati nyina embizi era bwe mumuli ku ki kati nyina embizi zange aha enkumi ezi ate nga natunze nyingi natunzeko lukumi era wenjogera nyina obukadde bwange duka obukadde nyini bukadde kati obukadde nsanvu ngenda kukolako hijja mbuuza akola atya kale okusinziira ku bwino simanyi ompulira bonna bwe twogeddeko hijja zaabwe ntuufu okusiba kwabwe kutuufu essola zaabwe ntuufu simanyi ompulira wabula allah tazikkiriza ngenda okulaba ng'okikkiriza kubanga kyekituufu innama yataqabbalu llahu min almuttaqin قال أبو الدرداء لئن استيقنت أن الله تقبل مني سجدة أحب إلي من الدنيا وما فيها أحب إلي من الدنيا وما فيها كاتين كفون دي زمون سونغا شتوكو أتغني يوكو باني سبا الله شتو تيريكو شتوف شتو أمبوزي يالي بادي نومزوم بيا غوليكا أتبو أرميراكو aha siulira gamba asaale n'omuze ogwo ye kale kankikugireyo ne bwomusanga nga wali ayambuka amadaala naye nga yanywedde olunywa n'ebigere tebinywera mugenda mukola mutya addeyo genda kusaala bikiggwe aa mumukwatirangako ne mumukwatako ne mumubeetabeeta n'atagwa aha ne muleeta mumumiiza mu layini ani oyo mpozi gamu mutamiivu dwaki okusinziira ku bwino va kuntegeerayo wabula okusinziira ku bwino okunywa omwenge tekimukaafuwaza abeera musiraamu fasika omwononefu naye obutasaala kimukaafuwaza kati tubeere bakisa gyali aha tetumugoba butajja kukola ki kusaala era bwavaamu ebigambo nga biraga nti tajja kusaala tumufiisize akadde tumunyonnyole kubanga shaitaani yinza omusiribulizaawo nagamaze gumulaba omwenge nagunywedde eggulo ate ombaka yagamba nti man shariba alhamura omuntu bwanywa omwenge la tukbalu salaatu essola ze allah tazikkiriza 40 layila okumala ebiro 40 kakati nze nkyali mu biro 10 sijja kusaala mumunyonnyole mumugambe ekyobaze kifu ekisinga obulungi kiwali badde okola nga tonnafa omwenge guveeko obeere omusaaza owa ddala wabula kino kifu nnyo kitya mpozi ekyobutasaala olw'okuba allah tajja kugikkiriza gwegenda osaale kubanga essola yo ejja kuba ntuufu lwokuba allah tajja kugikkiriza kaka tuli ekibuuzo nsaale nfunemuki jjukira byenyinyonyola wano byenyinyonyolako hijja y'omusazi w'ebirevu hijja ya munnakakikya oli agenze n'akola hijja sente yazijjeewa yatunze embizi ze
mubi mukugu yabye banka agenda kola hija munange hija yentufu ni Allah tajikiriza kati bye nabye gatira gatira gambe kino nti kati anafuna muchinga Allah takiriza kati chenkuwa kyagenda okufuna muche kino kitya mpozi amanyi bafa banene batu wa kaide gamba nti al ijza'u wal ithaba yajtami'an wa yaftariqan kanchi gereze muwana kati mbusilam walo chibaita al ijza'u walo chibaita gamba al ithaba al ijza'u chichi kakati ijza'u kwekolo mulimu goba kutumye noba ngogwe tikudde nga Allah tachakubanja mulimu ogwo ate al ithaba zempera yejjana yajitamiani olumu byegatta nofuna bimeka kira chimpozi noba nga weti kudde Allah tachakubanja aha salachi jetumaze dhuhuri nga dhuhuri Allah babanja dhuhuri tolimu kubanga ojisadde simanyo pulira atenga nebana wempera musaleyo nga nabo muoli because ebiti yao gamba biegase ijitamaa biegase kinachi al ijza'u wal ithaba okweti kula nemba nga sikya banjibwa nejjana wayaftariqani olumu byawukana nofunako kimu ekyekyo mpozi ekyokweti kula kyetugamba omutamivu ajasale abenga yeti nenga kumpera taliko simanya chenyini wallahi okusinzira kubwino kyetugamba omusibi omutemerezi omusibi omusomi wa maulidi tetumugamba ntosiba omusibi omwenzi tetumugamba tokola hijja atenze nyenda nyo kubanga gaboza ago ntero gawulira naye nga mafu andi kyali mvubuka ate hijja yange jja jonona agenda okole hijja ne bwajayo kakiya namuteeka ku meeza tumugamba kakikya tumulabye naye aha genda lwaki obenga weti kudde banja eryo nga Allah takyakubanja hijja eyo kibi oba kirungi siulya gambe empaji yo tajagikubanja kale kankikugireyo nti omutamivu asaala teyenkana na mutamivata ompulira ekitendo si kirungi agenze okukola hijja nga sente yatunze embizi teyenkana naatagenze kuba katugeze nga bakola mulimu gwe gumu oli yatunze embizi aha none yatunze embizi oli ne bakola batya nasanga batamanyi bwino ne bamugamba nti sente tezikola hijja olwo nasanga bamanyi bwino ne bamugamba batya genda okole hijja ono noli benkana kati mbuli enjawulo gyolabawo gamba oli nsonze kwani atagenze kola hijja aha Allah akyamubanja empaji eno eyaki ate ono omuluzi w'embizi agenze nakola hijja aha Allah takyamubanja mpaji eyo wabula Allah bwali baagabira bahaji empeera tasemberanga lwaki anti hijja yesi mabrur nebaza Allah kiriza netutuuka waawo ebitategeerese nsaba Allah kiriza bitegeerekeke mbadde mbikudde bwino mungi wano naye insha Allah tulimulaba olulala kubanga ebitegeerekeka tuba tumaze okufuna omusingi gutya mpozi hijja entufu za mirundi ebiri waliwo hijja nga ntufu ate nga Allah agigabirako ejjana niwabawo hijja nga ntufu ate nga Allah tagigabirako ejjana nga nyiniyo agenda kukoma ku kintu eki kitya mpozi kyakwetikula bbanga eryo eyo njagala ne sijagala nnyo nze singa kwagala eno egatta byombi nga ntufu ate nga eriko nejjana nzijinjagala era jenkwagaliza omusazi webireva akola hijja genda okole hijja haji genda wabula si mabrur wali badde ebirevu obireka nosalirako busanirizi ngombaka buyasomesa nokola hijja lmabrur ate mukweyesa genda wetikuleba lwaki mbirumiriza era nensalawo komaawo
Oja kuli ebigambo by'abantu abatagala bwino. Hijja z'abantu nazitta era nazitta. Nganya ko omuntu ogenda okola hijja olw'okubasala ebirevu. Bana muganye. Ata alunda embizi. Muganye muli bajulizi mubaddewo wano. Mugambe togenda kola hijja. Ngambye ko nti hijja y'enfu. Niyo ojja kuwulira jjere bweyo ku zi radio ku ma TV. Irwako munabbidi omu yafa yali akuleba nabbida. Papa kati balondani. Yali yogedde ebigambo ku radio paalaawo. Ekisajja ekyo ekyo kizonto. Lwaki nsomesa birano reportinga birala? Era nsaba Allah w'ekitiibwa nga mwegayirira. Abasiraamu bano abarikoodinga emisomo nsaba Allah bawejjana. Lwaki batutaasaako ebyo? Bo baripootinga exact byensomeseza byo busaasaanya. Yonna gye binaatuuka sejjusa. Lwaki mumbeeramu ekikyamu binaatuuka enefuna yampabula. Gwe bisaasaanye. Abdukalimu owulira? Saasaanya. Gwe bisaasaanye. Naye bituuka bwa bituukeyo. Abdurahmani aluwa. Y'omugamba asaasaanye. Nsaba Allah alongoose nnyiniya zammwe. Nsaba Allah balage empeera z'omulimu ogwo. Yini mwe bantu basanga ku masimu gaabwe. Lenza okubagenda kola hijja. Yamaze n'okusasula. Naye iraliikirira eki? Tiketi ennaggwayo bamanyi emitwalo asatu. Ate musazi wa birevu. Kino takifaanako si kyaliko. Olaba bwafuna omusomo ogwo na. Takirowooza nkuti genda kola atya hijja ng'engoye sinnazisiramula. Nga to mbaka yagamba nti ma asfala min alkaabaini fahuwa finnaari. Buli mukozesa wa muliro. Kakati nze ngenda atya okola hijja ate nga ndi wa muliro. Ekyo takirowooza nako. Ye eraliikirira kimu kisa kyezibulako bananga nyampolayo bulako emitwalo abiri batwongezaayo batugambye twongereko emitwalo abiri naye nkwegayiridde ate musazi wabirevu agaviragavira sinamugaana genda kola hijja era sinagaana nti hijja yenfu naye si mabruru lwaki munange si mabruru mudalase jja tujja kunyonyola hijjul mabruru nga tukozesa Qur'ani na hadith kankulagireko katono bweba Qur'an tujja kusoma suratu Baqara okuva ku aya 196 mpaka 197 Allah yanyonyola kye baita hijjul mabruru mu aya ezo ate mu ahadith tugenda kukozesa hadith eno dwakuba singenda givunula ntidde obudde ompaka yatugamba nti man hajja walam yarfuth walam yafsuku musazi webireva avuddemu wano omusomi wa maulidi yafuddemu dda. Ate yatunze embizi agenda kola hijja. Wanafuddemu wano kagambo kimpozi. Wala miyafsuku au afuddemu. Ate mukoyesa tawona. Ate omuyiri. Nyine ensonga lwaki mbikoonako. Kubanga kisoboka okubanga bagenda kola hijja omwaka guno nga mulimu omuyiri. Imani ye liridawo. Mukusoma Bayibuli. Ko ye engeri gye ngenda ofuna akadde eri akawanvu. Aha, uli abwagamba madamu wa mupakingira ebintu bye. Tewerabiraho sini musini mweyo ginti eri mu baga. Ne Kurani egiteekemu. Nsiramu ne Bayibuli yange. Lwaki atekamu Bayibuli? Mbu ayagala atuuka eri Kaaba. Aha. Bane bakola muraja mu Kurani yajeyo. Aha. Ankate mbalaka so. Inaamunyiga. Inaongeka kain. Inaamunyiga. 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 Aliku ambu akola muraja. Bebulania. Obera wakisabu usirikira agazibu ago. Omuntu ne yagisiza mu kabuli bambi nga yakola hijja ye yagisamu sente mpitirivu n'agiteekamu obudde buyitirivu okutuuka mu kabuli nga bamubikira nga hijja ye yali ntuufu naye nga si mabruur. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Esimu yani busasanye ono sasa ono chikola ndio teka ko mpiza.